TV Africa oli program emanyikiddwa nga Perception oli ne Grand Aboti da West Zulu eta nzenze era lunaku lwa kazooba mabegaawo mubadde nga mukuba amasimu nga mumbuuza nga telefine tetugiraba nga tetuliiko nga embeera ezo zonna ezibadde nga zibeerawo lwakuba nti tubadde tu upgradinga era ekifaananyi kyaffe kikyalimuko embeera etali ntuufu nnyo kimyukamyuka nnyo naye nga tukyakitereeza kuba tuli mu kikasuka buziba. Nagamba TV Africa tekoma wano woba ogenze mu mawanga ag'ebunaalira amawanga ag'ewalala oba osobola okuba nga ogenda kubanga ogifuna kubanga TV Africa tekoma wano. Guno omuggundu oba omukululo gwa mugatte gw'abantu abali wano ku African continent, Abafirika abali wano n'Abafirika abali ebunaalira okwegatta okubanga tukomyawo ekifaananyi ky'omuddugavu n'Omufirika okujja ku ntikko n'okukomawo mu mirandira gye kye tuyita Sankofa. Era bw'olaba TV Africa manya Abafirika abawano begatta n'Abafirika ababbibwa wano ne batwalibwa ne bafuulibwa abaddu. Tebajjawo wano baddu. Ekyo ekigambo ekyo nagamba okitereze. They didn't pick any slave from Africa. They came and picked Africans, hunted them, dehumanized them from their motherland, and they were taken and enslaved. Tebajja wano baddu. Bajjawo Abafirika abalina famire, bataata, bamaama, bakojja, basenga, baaba, bamuto wange baani, ne batwalibwa ne bafuulibwa abaddu. So kati combination yeyo wogimanya olina okumanya abantu nga Will Smith y'omu ku bantu bekwatagana nabo ku nsonga eno. Amos Wilson gwe mumanyi nga Kunta Kinte oyo abantu bowulira abo Morgan Freeman baani bangi nnyo. Tajedi Ashira Kwesi, Henrik Clark, the visionary teacher, is a grandmaster. Peace be upon to him. Oh, so that is the collaboration. Eyo kujja okusomesa. Oli kulaba ku telefine yo naliwo wano mu kaseera we twatandika okubeera nga upgradinga twalina gye tuyita economic plan. Kati ku TV yo kuliko ekigambo economics all die. Oba togenze mu byanfuna busuubuzi obutuufu fa. Fa. Ate okiraba kino simanyi oba wali okirabyeko tekirina university gye kirimu wano mu Uganda. Name kino CMOSA negi Carlton bawandika engeri gye bafezeemu abantu wano mu byenfuna byonna nga bwe tugenda okubisoma. Simanyi oba kino n'akiteeka mu mutwe gwo kyonna nenawo ekirala wano ono modern biology gwe tugendamu byonna bitambulira wamu. Nagamba oba ku Perception byonna birina okusomebwa oba toyagala oba oyagala. Bwekiba si kyekyo waliwo bangambye ttiimu yaffe ey'oku ba followers ba TV Africa abagoberera amagezi gano ag'omusono aga Africa ku university bagiyita IU eya bayisiraamu ne bangamba ne basindise waliwo omuwala wano asoma amawulire musomi waffe w'amawulire akwatagana nabo ngamba ne Zulu mugambe taddamu tugamba nti woba olina amagezi amatini nga togenda kuyiga Jako TV timugambe kyakireke n'abalala babeereko nga bakola kibayiga. Sapologize nga ku statement eyo woba olina zunguzungu disease Jako TV abalabye bajja kusomesa eyo. But this time you are going to be disappointed.
kubanga ngenda okwogera beyond your circumference of awareness. Kati wensuka circumference of awareness gwe gyolina kati ate n'okomyawo mental dysentery. Did I say that word? Mental dysentery. I said it. N'okomyawo mental dysentery. You exercise stupidity mu society. Exercising stupidity in society. You don't qualify. Okugamba no gamba ndaba TV Africa. No. Eno TV Africa tebagira babulabi. Basoma ku TV Africa. Azegera. Kana katabo nkalese nnyo temukamanyi. Cracking the Freemason's code. Nabyo byonna tugenda kuba ntukola ki? Tubi discussinga. Ato tuba tubi discussinga antubisomesa. Mwe ababadde bawoze bya Bitcoin ne cryptocurrency. Waliwo mukulu bamuyita Sendegeya ebusunju abeera ko nyanga bile lwaki ensonga za cryptocurrency nabe mukono ne walala. Now is the time twatandika economics plan ne tubako bwe tutuuse tena gwayo kati nkugamba economics all die. Bwotayingira mu bya busuubuzi n'okumanya kyovola banjaga buze omuntu oyo akulyoka okumpi omugambe FTSE kitegeeza ki, mugambe Dow Jones zitegeeza ki, mugambe Nasdaq kitegeeza ki, mugambe Platinum kitegeeza ki, emigabo givaawa wawe babalira emigabo levid nga basinzira ku ki tobimanyi. Lwacha katale ka gold kagwa ne kaddamu ne kalinya nakubuza wano wonzi ya gold etunda sente meka tomanyi na wonzi ezitowetya ngovaayo nyo. Economics all die. Kati wano ababeera ku program ene ya perception nagambe kwasaganya bwongo na ndowooza how you perceive things. Now is the time. It is time okubeera nga you polish foolishness away from your mind. Tujja kuwa certificate gye bagaba ku University of Sankore, First International University munsi eyo mu Mali. Ngomaze graduatinga nojjako enkofiira n'okasuka mu bbanga bakuwa certificate eyo gye mugamba yasomye ne bamuwa ekipapula. Mu Mali university yasoko zimbibwa okuba international munsi eyazimbibwa 93 CE, so called AD, CE, common era, mojemuita anno domino, in the days of our Lord. Foolishly, you call it after death. So in CE 93, bakwanga jibaita certificate of foolishness. Kati I'm handing the certificate of foolishness. You have graduated from foolishness for some time. Now, let me blow your mind beyond your circumference of awareness. Kubanga, we are going to go in economics. Otherwise, if you don't want it, perish, die. Why? Because rejection is an opportunity for your selection. Do you copy? Do you read me? Rejection is an opportunity for your selection. Okugana no gambe chonchiganyi mukisa erigwe okulondawo kuba chigana obolonze ono gambe chonchiganye sijja chikiriza kino kanchiyingize. So you accept economic vampires of controlling economic hitmen. These economic vampires or economic hitmen baberengaba, they make your mind to function on a phantom level of stupidity and economic dependency, or you reject that, because rejection is an opportunity for your selection. Why? The time to repair the roof is when the sun is shining. Simple. Akaseera k'okubeera ng'olipeyeringa oba ng'oddabuluza akasoli ako ke kaseera ng'omusana gwaka. Kati kano kaseera ka musana nga gwaka. We are not going to repair you in total darkness.
We want to repair you mu biseera nga bamutebire bagaddewo banka nyingi nga babbye ssente nga tebazibbye nti nga bino bye mumanyi ebyokubba wabula bazibbye mento. How do they call it? Grandabot kibagambe. Anyway, let me rephrase my statement. Babbye ssente nga bazibbira mu bwongo nokkiriza ezegundi zabula nogamala babba ssente mu Uganda zagenda eyo naye kale bajja genda n'okulima nyo. That thing is not going to work. You are going to perish or die. Ne bagira zinenezo negamane omanyine Bank of Uganda nekola bweti nekiriza bweti nosanyuka. How dare banka eya Uganda Central Bank wadde nagamba choino manya nagamba kera buli lunaku lwakuna go at that bank of stupidity, so called the Bank of Uganda oba Central Bank. See abazungu bajjawo ne babategerera. They even fill in your budget. The slave masters, they control the economy. Chovola bakwata sente zo ne baziteeka mu kye tuyita pegging. How do you peg our money with a filthy devil's mirror, so-called dollar, backed by nothing, cotton? Gwe nagamba ebintu bino olina bimanya, oba tewabimanya luli, oba wabimanya ne kati olina biddamu. Lwaki? Why do you want to be wrong all the time? Nagamba ne sawa etakola ebeera ntuufu emirundi ebiri olunaku. Even a watch or a clock that doesn't work, it is twice right in a day. Weyafiira obulimi bwe bwalookinga sawa ezo zijja kutuuka emisana nga bulookinze eza zemuyita AM, ziddemu ekiro PM nga bulookinze nga nayo ntuufu. Naye ate ggwe omuntu wassa, how dare do you accept to be fooled? Nkugambi, rejection is an opportunity for your selection. And the time to repair the roof is when the sun is shining. Ke kaseera kano kennyini ketulimu. You are not going to avoid me. You are going to avoid right knowledge. And right knowledge is manifested in your actions. Ebikolwa ebituufu byeyolekebwa, amagezi amatuufu geyolekerwa mu bikolwa byo. How dare gwe n'olima pamba. Twalina wano omukyala kubakola show eza fashion. Ayina omukyala gwe yabuuza namugamba mutunga engoye eziva mu Africa nti yes kirungi. Namugamba mbuliraayo kitundu ki kye basinga olima mu pamba mu ggwanga lya Uganda? Nga yasoose neebwana engoye zafa 100% cotton. Ne bamubuuza tubulire ekitundu we balima pamba mu Uganda cotton. Nga tasobola na kunnyonnyola. Now that level of stupidity is unacceptable. Abafirika tebalina kuba bwe batyo. Kyenkugamba ne bakwata pamba kilo ne bakuwamu nga 1200 oba 1800. Kilo emu eya pamba evaamu omutwalo gumu ogwa dola. Ne bakwata pamba go ne bakuwa 1800. Ne bamutwala eri, bwe bamutwala eri ne bamuteekako ebyo ebiwandiko. Nagamba ebyo ebiwandiko byolabe ku sente, those designs bazita numismatics. Ne bagenda ne bateekako numismatics, ne bakomyawo dola 10 nga kirimu emitwalo emeka 37. Emitwalo 37 mu 10 kimu mu pamba oyo gwe bakuwadde mu 1800 bamuggyemu omutwalo obukadde 37. Bwe bagenze ne bamanipulatinga gwe ng'owaddeyo kiremu ya pamba 1800, ne bakomezaawo obukadde 37 ne bajja ne bagula goldiwo zaabu diamond. That's how they have stolen you. But before you go into that, abantu ba preparing bategere message wajje egenda obulungi, kubanga we tunagenda eyo tuyinza n'okwesanga nga lecture eyinza obutaggwayo mangu. Because of what? Economic warfare kibatadde ku bantu. So an economic system
copy ulira bulungi. An economic system which can only expand or expire must be false to all that is human. Mutebire yo statement go ino jikwata naba abeita ba bankers nagamba batomanyi fractional reserve banking nga tomanyize baita phantom deposits. So in fact wobatomanyi Grandabot damu, you phrase that statement bulungi. Tomanyi fractional reserve banking, tomanyi phantom deposits, tomanyi je bayita Peloponnesian War nga tojimanyi eyabi na 13 BCE, before the common era, not before Christ, because he never existed scientifically and historically. Nga tomanyi je bayita Peloponnesian War. You can't speak anything about economics. Tosobola. Chenagamba economics teacher ya single obwavu. What is he teaching? He's teaching poverty. Teaching poverty. Bagama ne Backhouse bamwe namba mu kikatabo kaka ka Backhouse ze yawandika mu nemulema. Answer ne Ghana. Now what was he writing to the black people? Lwaki Backhouse tebamusomesa eri mu US? Why bamusomesa ewalala? Nibalete bamwe namba nemugwamu and he dictated that book to come to you. So nziramu phrasing a statement yange, an economic system which can only expand or expire must be false to all that is human. No apologize. No any apologetic statement jente kao. Economic system nga egenda kugaziwa kyokka obange egenda kutuuka eggweko bagambe ebyenfuna ebyo byali byadda ebyo eno kubanga nfu ku kintu kyonna ekikwasaganya obuntu. What do I mean in this statement? When chogera an economic system which can only expand or expire must be false to all that is human. Grandabot statement yo jibanyonyole ne bajubulira tebagenda jitegeera kyovola bwe inokuba Grandabot banyonyole. Economic system ebaawo ngegenda kugaziwa kyokka obange genda tuke gamba akoze byakoze byagana nga wawulira government yakati bweyogerwako nabasanga ye nawulira wali President Museveni nga yogera nasanga Uganda ngene motoko omutwalo manyo bagumo bamwe 13 kati mwine emitwalo ze motoko bankaga yagamba nkaga mu 5 mu kasanvu ne. He's trying to accentuate his words ogezako to reinforce his stay in power by showing his expansion of the economic system. Kati if the economic system wajikusomera nge expanding ngafa abantu ba bulijjo tujiraba economy tunyiga yenga ajikuwa mu figures nabasanga mwine motoka bweziti nasanga mwine amayuwe gati kati muli bwegati nenga abantu ba bulijjo kibanyiga yenga agambe expanding ngate tukane expiring ne mugamba byakoze biwere bimaze ebisigadde takyabisobola aveko tufuna omulala. It means that economic system is false to all that is human. Uganda's economic system is false to that which is human. Something that is visible. It is complete, verifiable, and it is irreversible in a view. Ngamuchiraba. It doesn't need explanation. Omuntu waba yeyononedde bakuyita kwegendera. Mulimu abajogamba fete tuli baganda Zulu tereza oluganda lu ove muulu olugamba nti yegendedde. Omuntu nga ye empitambi era nabo bajjagamba empitambi obalese. Kale kankirekawo kanganda wale mu nsonga eyo. Omuntu nga yeyononedde empitambi ne walala tebamwogerera
nti oyo yeeyonoonedde muba mumulaba ng'ataagiwunya n'ogiwunya mumugambirawo weegendedde genda eri weegendedde eri tolina kubeera muffe eri mumwanyi ne mumwanyi ene oyinza oyamba oteekayo maniwa naye eri wano togenda kuleetawo kolera ekintu nga kiri complete verifiable nga kiri irreversible, you can't reverse it. Tekyetaaga explanation. Kati bw'owulira nga bamutebire ba Matiya Kasayija ba Bahati ba Museveni baani nga bavaayo bali mu kwogerera economy ya Uganda twabasanga muli bwe muti kati tulina kino. Just know that is false to humanity, because an economic system which can only expand or expire must be false to all that is human. Kirite kyeyogerera tebakyogerera kyeyogerera temu complaininga temujja gamba ne lwaki aluddeko temujja gamba ne batunyiga batukuba ebipapula ki kubanga muba mwenna mufuna wamu. Economy gye boogerako it is for the selected few. Kati fe nagamba mukiri ekitabo ekya Sutarianism, they call us the vulgar many. Kati ba vulgar many the Europeans we bayita ba useless eaters ng'economy n'akapapula kemugamba kemugirako mutuguze Rwanda bo tugenda mu statements endala abantu kyakyo nakyo bakitegedde. Why? The complicity of our present trouble suggests as never before that we need to change our present concept of education. Ekyo nakyo nsonga nkulu. The complicity of our present trouble suggests as never before that we need to change our present concept of education. Now, which concept of education Zulu joyogerako? Mwabagamba mwasoma economics. Demand, supply, ezo curves mwakuba. Manya hyperbola, manya all that stuff. Simple, let's do some simple sampling. Kola sampling, aliawo kumpi, katumba wa wachiseka, muli basubuzi. Nerubega. Wala nerubega we kasubi no wachiseka na buza aliawo kumpi, mugambe wasoma economics. Wadamu na kiriza, mugamba kugambe Malthusian's law, stating etia. Omugambe webe stating ajikunyonyole, ujitegere. Secondary, mugambe Cobweb theory, etegezachi, Cobweb theory. Miseducated, misdiagnosed, misdirected folks. They congratulate. Nti basoma. Bajja wano, nga banoonya emirimu. Dr. Nababuuza. Wamala okusoma nti nasoma. Mbulira ekitabo kye wasoma n'okimalako n'okiteeka wansi wali ng'osobola okinnyonnyola onkotingire kale n'onkotingirayo page nga 3 ekitabo ekyo kye kyali kyogera teri na muntu asobola kusoma no muba challenging we bali awo babasiriwalirako nti nagenda n'ensoma ebitabo byange namala okusoma ebitabo byange mubuuza akuweyo ebitabo 5 no not even 5 don't disgrace them ku bitabo 5 babuuze kimu kye yasoma akubulira page nga 4 akunnyonnyole ku page eno kigamba bwe kiti ku page eno ne theory zirimu. If such kind of happening eddamu nebaawo and that level of stupidity neddamu nebaawo nga acclaiminga yasoma nasoma ebitabo byange, look at the face of the ignorant black folk and forgive them, because the complexity of our present trouble suggests as never before that we need to change our present concept of education. Omwana namuweerera yasoma ebitabo yabimalayo newomuwa akatabo ke yasooka okusoma ffe ke twasoma akakisumuluzo n'omugamba ku kisumuluzo peje eyokusatu kwaliko ki tasobola kugamba n'omugamba kanana ku page ya kisumuluzo yalina page meka akatabo ka kisumuluzo kalina page meka gwagamba wasoma kalina page meka ka kisumuluzo abasomera wano mu Buganda
fa basomera wano kisumuluzo kaina page meka gwagamba nasoma ebitabo byange nembimalayo neke wasoko soma tojukira na page then no gende yo no sinika amanyo nti omanyi. That's why I say economics all die. Economics tuina musoma. What does that mean? Tuina okusomesa tusome tutegeere tuteke mu nkola webimala okuterera kyenagamba wetuzimba economic base yaffe tetujja kwetaaga muntu yenna kuvayo kutumanipulatinga. Kyenagamba tuzimba economic base tumaze ogizimba level endala eyokubiri tukuteze tujje mu economics tukulyetinze tuze banabyabufuzi tubaguze nagamba you have to buy abo banabyabufuzi they don't serve tebaservinga muntu baservinga interests zaabwe kati tuyina obagula baservinga interests zaffe tebagenda ku defending ebbanga lyonna ojja kuveeyo ogambe ono katumulonde lwakuba yalonda togikwatako we yalonda togikwatako tebagikwatako bagikwatako. Now what is the use of him okumulonda nti lwakuba yalonda nga tagize ate ne kituukirira kiri kiwali toyagala. So what happens? That is that level of foolishness to not give ako. Okay? Why? The complexity of our present trouble suggests that never before we need to change our present concept of education. Granda, but what do you mean? Because education is not properly an industry. Jemuliko wano. Education jemusoma. It is not properly an industry. And it is proper. And it is proper use. And its proper use is not to serve industries. Grandabot, Damu statement here. The complexity of our present, the complexity of our present trouble suggests as never before that we need to change our present concept of education. Education is not properly an industry, and its proper use is not to serve industries. Education. That education, Jemuvadenga Musoma, its proper use is not to serve industries. I take that point here. Why? Either by job training or by industry subsidized research. Do you pick the point? Gengezako kunyonyola. Its proper use is not to serve industries, either by job training or by industry subsidized research. Teba traininga kubeera ku mirimu egyo oba industry subsidized research tebikola n'omulundi gwonna. Why? Its proper use is to enable citizens to live lives that are economically, politically, socially, and culturally somehow responsible. The proper use of this education jetuyina jeriwo enablinga ba citizens okubeera obulamu obuli economically, politically, socially and culturally responsible. Obunanyizibwako okusasula OTT, obunanyizibwawo okutambulira mu byobufuzi ebitambula, prevailing political stupidity. You have to follow that trail, or you know, get into that socialization. Ekukiriza to live with the homosexual and you live in harmony. How can you live with the homosexual or be a lesbian in harmony as a black person? It is trouble. Troublesome. Chatabunyo or Kamala. So we can't accept. The education is preparing you kuberanga oli economically,
economically responsible for being manipulated. Politically stupid, you become politically stupid and responsible for being stupefied. You accept to be stupid. Socially manipulated and you've been destroyed. Bakutaddemu akaseke, there is a straw in you. Onyuntibwa. Because you are working for what they call a global village. A global village ngeri run by those who don't deserve even to say any word. Rwanda bote dachikozirya naye tukulaba twagambye tugenda kusomesa abantu ebyo bye babalimba. Tona kwata na kukatabo konna. Nabwe setaga bukwata ku byonna mbimanyi ebirimu. Just I wanted to show you these books. Ebiriawo nebyo nebirimu mbimanyi. So katuwemba mbimanyi bigamba abantu. Why this education? Its use is to enable citizens to live lives that are economically, politically, socially, and culturally responsible. Nga wenkugambe wenkunyonyola. Kalicha ya wano enono zaffe twaniriza buli bantu. Ensomesa gye batutaddemu. Twaniriza abaleeta Ebola, be bayita Medicine Sans Frontiers, mbu Doctors Without Borders. Doctors Without Borders. Mu North Korea nga sibalabayo. Mu Vatican bali bataddeyo wadde motoka. Mu Inner City of London nga sibalabangayo. Mu Washington District of Criminals, so-called DC, oba diplomatic city stupidity, somehow there, nga sibalabayo. Mu culture yaffe twaniriza ebyo byakubya Abafirika for all that long period of time. Tuyina humanity kuba abantu bava muffe kati munango kwaniriza okwo ate ne kutuleetera oluusi obuzibu. So ne batusomesa wano e Buganda twaniriza wano e Uganda mu Bateso twaniriza buli ajja tusaba amazzi ne bakuwa olina gamba anayi tupakinze wano nsaba mundage wali Kabuyonjo n'omulaga Kabuyonjo jekola ki jeri of which kintu kirungi bwe tukitunulamu. Grandabot tokyayisa abantu nsonga eyo naye basomese lwaki mbi. Oli najja nagamba bannange njagala kweyamba mugamba kirira wali katuwita ku kitooke ekyokusatu nokira waliwe wali akayu n'agenda ne yeeyamba. Kati lwakuba mwaniriza buli kyonna mwayaniriza ne culture enfu kati mutandise okusula ne B mu nju zammwe mbeera mu self-contained. Njagala enju ya self-contained. You pay higher to sleep with feces in your bedroom. Oyitegera. Yet ate toyiza feze de kifirika eberi ne mita zino zabagamba 3 mu meka zino zabanganga ne mita 10 era fe twakula nzipa jajja wange sabala bakonga bagenda ne mutoyi nga yesaza wali obumwanyi nakwate eno naite eri kudu nga tomanya nga kalugendo lweri. Ayitegera netuziteeka mu nju kati tuba twaziteeka mu nju ng'ate twakuliramu eri empisa nti omuntu tebamu makyolooni mwaba ayagala kweyamba mu mulage ekyolooni wekiri bwajja mwekyo ekyolooni ekyo kye mutuulako ekyo kye mugiramu ekyo ekyamazzi n'aleka nga asuddemu pathogen yonna n'ofuna urinary, how do they call it, urinary tract infections, UTI nozifuna bwajja n'ateeka n'akwata ku toilet paper wo oyo wa white n'okwata ku toilet paper wo ekikookoma ekizungu toilet paper n'akwatako nga badde ayina dysentery. Jukira bw'amenya nayegira aba yakeesimuula n'addamu n'awaluka bw'amala okuwaluka n'addamu n'akwatako kitegeeza kiri ekikookoma ekyo kye bayita ekizungu toilet paper oba gye muyita tissue. Okay, tissue basire queen nga bwe bagiyita bwazzaako n'azzaako engalo
akalwadde kaba tekatambudde kubanga tugamba bw'ova mu kaabuyonjo naaba engalo kubanga ne wooba weesiimudde otya oba nga weetawazizza otya olina okuddamu era ozinaaba nga ofulumye ne sabbuuni kitegeeza nti ne wemenyayo wali namenyeyo nga sinanaaba ngalo kitegeeza obulwadde butambudde kati bwe buba butambudde bambi kawala ka Zulu ne kajja ka Goldmoon Vago Zulu kazze oba ka Hatshepsut Nandi Zulu bawala bange azze naye amenye naagira batagenze funa bulwadde bwe bumu kati waba afunye obulwadde bwe bumu where does the medicine come from treatment yeyo kubanga omutadde mutoyi gyokopye ku bazungu egenzo okuleetera oli gogabanye nekiri n'ekikokoma ekizungu and what happens eddagala ogenda gula mu bo these are economic vampires baba bakututte why this education cannot be done by gathering or accessing what we now call information, which is to say facts without context and therefore without priority. A proper education enables younger people to put their lives in order, which means knowing what things are more important than other things. It means putting first things first. Ensomesa entuufu esobozesa abantu baffe bamusaayi muto okuteeka obulamu bwabwe ku mutendera oguli mu order oguli ready protecting Africa na mu mbeera yonna nga kitegeeza okumanya ebintu ebisinga okuba eby'omugaso okujjako ebirala. Tusooka kumanya bya mugaso tulyoke tumanye biri eri ebirala. Nga kitegeeza tugenda kuteeka ebintu ebisooka okubanga bye bisooka. Ekisooka tulina okukkiriza tuli Bafirika. Tulina okukkiriza tulina olutalo lwe tutalaba lwe batutaddeko economically, politically, socially, culturally. Bwe njogera ebyo, that's where we have the religious bias kye batutaddeko eyo. Ekitegeera nagamba go and question yourself. Nagamba Vatican yensi esinga obutini eriku hectares 44. Katu hectares 44 be basinga okuba n'eddiini. Njagala obabuuze ku Sunday bwe baba basaba ekiweebwayo kyabwe kyenkana kitya. Wali okimanyi nti mu Vatican bwe babaayo ne sermon tebateekawo kibbo muleeta ekiweebwayo. Ate nagamba naye ate abasajja bo balina akayimba ke kakyasinza okutwala sente z'abantu. Bayiya akayimba ne bakakuteekako. It is kakuba economically. It is sucking you. These economic vampires. These scavengers. Ne kakuba. Nagamba just no, simply genda onoonye ku YouTube sermon zizo no zirabe. Olabe oba mu Vatican papa yali awanise ekibbo n'abagamba bwe naleeta mu nju yange tewabule banaakola ki ebyo. Mu Vatican tebasolooza kiweebwayo. Ye wasibuka abagamba gwoweeyo bo tebasolooza kiweebwayo. Notuuka kati ne bakuyiza kali akayimba bana abakatuli kimwina akayimba akabajesu timwayi akayimba kamaanyi nnyo. Amazima ngenda ntya omukama ddala ngenda ntya nga sina kyemutonedde kamunonerenze byenina ayi mukama abikkirize ayayayaya akakayimba n'obaamu n'ezizo ogamba waye ngenda ntya nga sina kyemutonedde kyemuwadde n'ezotadde ku luwuzi n'ozijjayo n'ezotadde ku yirizi n'ozijjayo n'oteekayo. Abaka kuyiyiza bo tebawaayo at all. Kubanga nkugambya a proper education enables younger people to put their lives in order.
which means knowing what things are more important than other things. It means putting first things first. Black people first. Africa for the Africans first. To Sankofa. If you don't do this, economically, you are dead. Rwanda but enesawe mune dachika mwenda ezisigaddeyo kati somesa abantu tukyagenda maaso. Let me phrase this. It is no crime to be ignorant of economics. Mutuyambeko ku nsonga eno. Tuyambeko ku nsonga eno muganda. It is no crime to be ignorant of economics, which is, after all, a specialized discipline, and one that most people consider to be a decimal science. Do you pick my statement? Si musango okuba nga tomanyi ku byanfuna nga we bitambula. Oluvanyuma lw'okuba which is, after all, a specialized discipline, and one that most people consider to be a decimal science. Science oyo obyenfuna n'ebyobusuubuzi mumututte nga mutini gizeekaawo. Okay. So, mumututte okubanga mutini. But it is totally irresponsible to have a loud and vociferous opinion on economic subjects while remaining in the state of ignorance. Roundabout statement here, jiddemu. It is no crime to be ignorant of economics, which is, after all, a specialized discipline, and one that most people consider to be a decimal science. But it is totally irresponsible to have a loud and vociferous opinion on economic subjects while remaining in the state of ignorance. So, I don't want you to remain in the state of ignorance. Switch back. So, that's the problem. Chiba totally tekiraga buvunanyizibwa embeera yonna okubanga tuyina eddoboozi okwogera n'okusakanya okwawagulu ku nsonga ezikwata ku byaki ebyobusuubuzi n'ebyenfuna, wabula n'osigala ng'okyali mu levo ey'obutamanya n'okugamba nti saategeera, oba n'osigala ng'olina obutumbaavu. Siri muvumi, sinza asinga, wabula ndi musomesa. Ate sina gwe nvuma n'omu. You can't reach out people by attacking them. I'm telling you, mbagamba. Why? It has been more profitable for us to bind together in the wrong direction than to be alone in the right one. Why has it been more profitable for us to bind together in the wrong direction than to be alone in the right ones? Twekubira n'obusimu twesange ku church Vatican yetwale ekunganye ebbe twesange wali eri olunaku lwa balutani ejeri ya Yuda Tadeo ejeri ya amanya Bikira Maria twekunganye tugende mu lusirika kibadde kya. It has been more profitable for us eri abantu abadugavu kibadde kyamagoba nnyo eri abatunyunyunta nti fe abantu abadugavu twegatta nnyo nga tutambulira mu lusoobo olufu mu kifo ky'okutambulira mu lusoobo olutuufu olwafu olutukwatako. Tolina gw'okubira simu n'omugamba ngenze kugabula kijjulo bajjajjange ngendagira bwe
bwe muba mugenda okulima ebijja mwetegeza nga aba family mwekka temutegeeza balala tugenda kulima ebijja mujje n'abo baabo bafather abo bemulaba abo a father without a son, without a daughter, without a wife. I don't call them father. Maybe they call them father of your souls. Nonya jebaita King Leopold's letter ya 1884 ngajiwandikira aba missionary okujja just genda ku page yange bagita Grand Abbott mwabanonya ku Facebook nze wolo yange sichatingira ko mbera ku page yange bagita Grand Abbott ojasanga ko information ne wano mwekubira encho nabayo kujekalu encho na nga mugenda mu masabiro ago je babasabiririza anja kuberayo musabiro wawulide samoni yagundi father nani. It has been more profitable for us to bind together in the wrong direction than to be alone in the right ones. Era omujeri no mugamba waliwe bikuteganya nebyaki neki no mugamba soko jenko njogere nawe oyina okwetambulira abo bagundi abo baneiba abo bali mu ensonga eyo omugamba ensonga emuyambira ddala agende sigamba kwetambulira mukyogera nabubi yetambulira atya nga ali mu Afrika wennyini oba wagenda mu church tebakuyita kwetambulira okwafe bakuyita kwetambulira agendayo akera nabe wakata bategeza n'abaana tayagala bamanye naye ng'ekibadde kimunyiga ewaka n'abaana ne family agenze n'akikola ne kitereezebwa abaana n'abasigaza in the wrong direction mwambale engoye zammwe n'engato ze n'abagamba ez'oku Sande otuba tugenda eno mu biggwa byaffe tabagamba muzambale twegasse in a wrong direction. Those who have followed the assertive idiot rather than the introspective wise person have passed us to some of their genes. This is apparent from a social pathology, psychopathies, Lale followers. No apologize for that statement. Nara. It has been more profitable for us to bind together in the wrong direction than to be alone in the right ones. Now, those who have followed the assertive idiot rather than the introspective wise person have passed us some of their genes to follow that idiot, that assertive idiot. And what does that mean? This is the apparent, this is apparent from a social pathology, psychopathies, Larry followers. No apology for that statement. Obutumbavu butusukkulumyeko ne tufuukira ddala abatumbavu. You need to get those certificate of foolishness. Then olumanya nti you've been foolish. Kyebulaba babikoppa mu university ya Sankore mu Mali. Waliwo omusajja gwe bayita Ahmed Abubas yawandika ebitabo bingi nnyo ku University ya Sankore. Kalifu yamutwala mu ggwanga lya Algeria nga bazze be bayita ba Almoravids. Twalina ba Umayyadi Abbasids, Almoravid ba Umayyadi bani zona sekti z'abasiraamu ba Sufi abasarafisti kati tulina abasuni n'abashia Tabriki, all that mixture. Ba Almoravid bamutwala mu Algeria. Tojja kuddamu kuwandika bitabo bikwata ku philosophy na kubuusa abantu. And then they decapitated him. Caliph. They created the Islamic Caliphate ya Maghreb. Ne bamutemako omutwe. Byonna ne babibuzaawo. N'ebitabo wasigala w'ekitabo kimu kyokka nga wandika ebitabo bigenda nga 52 kimu kikyaliwo ne mu Mali wali mu Timbuktu University esookawo ya Sankore eri mu Timbuktu International University mu Timbuktu Sankore awo bamutemako omutwe olw'okusomesa ensonga zino bweziti. He was against these psychopathies,
Larry followers, what they had castrated his image, ne bamuteekako erinnya erigira kuba nagamba ne Arabic yawandikibwa wano mu Africa mu Mali. They stole the olulimi ne lwatuka mu Saudi Arabia mwaka gwa 1004. Now they can't be a name Muhammad speaking is Arabic before the language being created by the Africans in 1816. No, in 816. Mubasiramu ekibina okuba after the Hijjah. Eyo. So the psychopathies Larry followers, we don't want to be those ones. Tetusoose kutegeera what do we need okutereza our economic base. The idea of economists, okay, Grandabot phrase this statement, jigambe bulungi nnyo. The idea of economists and political philosophers, both when they are right and when they are wrong, are more powerful than is commonly understood. Okay, overstood. Ne wano tulina aba overstanding. Babera ku perception ba overstanding. Abalaba TV Africa, they overstand. But now, let's go to those ones who understand. The ideas of economists, ebirowoozo byaba befuula nti be bali mu by'obusuubuzi eby'enfuna by'eggwanga n'ebirala, n'abo befuula aboogerezi b'ebyobufuzi, the political philosophers, bonna, both when they are right, bonna we baba nga bali mu butuufu mu biboogerako, and when they are wrong, ne baba nga era bafu mu bye boogerako, baba b'amaanyi nnyo. They are more powerful than is commonly overstood oba understood. Mwenga mubitegeera oba boogedde kikyamu oba boogedde kituufu, baba b'amaanyi okusinga mwe mukitegeera. Bino by'opposition bino ebinywa kitoko, ebyo by'opposition ya kitoko yeekubye emiggo, temukola ki, temuzikiza, temukola ki, mwazikiza dda. Toko mungi nnyo. Nemugira, you get political hysteria because they are more powerful, those political commentators. But economists, these economic vampires, nabo ne bas dropping a statement. Namwe ne mugamba, kasitabigize n'ebirala. How de anti jeje nkugamba, you get somebody to fool you. Obudde bonna you become a psychopathist Larry follower. Musolo ogwa mobile money tukusaze gudde ku 0.5. Head of state nayogera. Abarwaninga system ya victimization, economic victimization, they put you in a state of being a victim. They fish okuva erigwe bone batereza ne bagamba ne babigira ne mawulire ne gasomebwa on those televisions ne radios zonna ne sogera kulembeze w'eggwanga agambye omusalo gwa mobile money bateke ku 0.5 1% sente nyingi ogira bote ne muwagira Museveni ayogedde ne gusigala nga gukyaliwo ze baba salambu babazibadize nga zikyaliwo because even if they are right or they are wrong, what they say is powerful than what you commonly understand. In fact, you understand, you don't overstand. So that is trouble. Demugira, ayogedde nga bakyazi basalako. Kyenkugamba, budget yo filled in from the Washington district of criminals, those wolves, those economic vampires. Awano mubagire we mutiba kyenakubuuza lwaki olowooza oil wa bei, amafuta lwaki ga bei? Why is oil expensive? Nengambo kibuze munno if you don't remember that statement.
kubanga amafuta gatambuza abaddu gatambuza ebyobugagga bye babbye mu nsi yo ge gakereeta okutambuza ebigenda mu ntalo n'ebirala tebaba bagafuula ga bbeeyi kubanga gabafunira erisinga ebbeeyi ku mafuta. So they put ledgers ku bintu ebyo. Why? Because indeed the world is ruled by little heirs, practical men who believe themselves to be quite exempt from any intellectual influences are usually slaves of some defunct economist. Roundabout statement is so. Anyway, I'm a philosopher. Nagamba, you can't open up a factory of philosophy. Chiva chitone. Ate cheche chance jam na bana ya mama wange. Nga nino okujja okusomesa bino. Nabisomesa mu music nga muyimba nembisomesa wa. Omupiira sagufunamu. Nawunzika nfuniddeyo obuzibu bw'amaanyi nnyo. Nagonga nagukuba nenzanyako ensero newalala ne that wasn't my calling. Nalingezako okufalsifyinga to fit mu life genda bange trending. Si yeyo life genda n'okubaamu yeno tuula abantu bagambe nga bwe kino okuba direct. So ugambye the ideas of economists and political commentators, also called philosophers, both when they are right and when they are wrong, are more powerful than is commonly understood. Indeed, the world is ruled by little heirs, practical men who believe themselves to be quite exempt from any intellectual influences are usually slaves of some defunct economist. Mutambulira ku theory ezatambulirwawo governor yasooka ne yakolaki aba banka system gye baateekawo gye mulina okutambulirako. I remember telling you sente gye zaatandikira in Guinea-Bissau ezo empapula and how the Jews became rich, so-called Jews, and those are not Jews, those are Jewish, because they had no home, wanderers, homeless wanderers. Oinokusoma mu the philosophies of Nostradamus. Nostradamus yawandika nnyo na predicting n'olunaku lwalina okufa. Zero zona zi World Trading Center bajaze kubira yabiwandika. I'm speaking about books written mwaka nga gwa 1354. 1354. So basajja bano they didn't have any home. Nagamba the first year Shiva nga batandise okuwandika gye bayita Yashin Pendreta. These new kids on the block, so-called Jews or Jewish, ba Ashkenazimi, ba Kaza from Magog, baberanga ba homeless wanderers nga balunzi, nomads, batambula naye nga bamanyi okuuma. Bubawe ekyobugagga bakikuuma nga basiba wansi w'ente amaliba ne bateekayo sente nga bakalamojja batambulira wansi w'ente abasibyeko amaliba noonya azirunda nga tomulaba katugwejjanga okwateko olabe we bakkuba. Ensonga ezo ojja zibuuza amagye ga Uganda what happened to them. Saagala genda mwezi ensonga, but you know abasinga mwabiwulira what happened there. So ne babeera nga omuwa zaabu nakukolera akapapula nti mu mpima gye bayita empima kale katugende mu gye muzinzote kuba nagamba avriopods empima ezo ze bapimangamu ze batekamu eza troye eza wonzi n'endala ezo. On the avriopid scale ne bapima nti goldiwo alimu bweziti byenkana weriti ne bakuwandikira akapapula nga kagamba zabuwe azitowa bino ne bakuwa akapapula bo ne batereka nga bw'okola endagaano nguziza gundi kino ne kiri. Kati after some time akaseera katuuka bano ba Ashkenazi abatayina nju be batonderawo eggwanga mu 1947 so called Israel
nga n'ekigambo bakibba mu Africa. Is kitegeeza place. Is is in the place. Ra, supreme god of the Africans. Ra, El creation, in the place of the black creation. They copied that ne bagifuula Israel. From Ham, the black one. El, creation. Beth, the black god of Beth. Mwe bajja gwe bayita Ba. You need to read the stories of Semiramis. Nsonga ezo. So, bwe baatuuka ne batajja bano bagamba naye omanyi bali nabateresa gundi wange bwati azitowawo eti nga nkuwa akapapula akalaga zaabu gwe nnina mu bali naawe nompa byenjagala nti bwe balikomawo ojja bawa akapapula bakuddize zaabu. Did they come back? Bali mu kumanipulating nsi, dropping bombs ku bantu abali innocent. They are on the axis of evil. Genda ku page yange Grand Abbott ononyeko axis of evil. Ojja kuba osomako. So, practical men who believe themselves to be quite exempt from any intellectual influences are usually slaves of some defunct economists. Practical men bali exempt from intellectual influences. Bogera bakola kyo bachi nze nsasula musolo gwange nkola ki byonna bye bateekawo bamafuta galinnye is a practical man. Ntitali ku intellectual influences mugamba lwaki galinnye ngeno gali wansi lwaki gana. He doesn't want. That person is usually a slave of a defunct economist. Now, tuyina bangi nnyo mu Uganda. Rwanda but utandika obogerako bangi nnyo mu Uganda. Nnyo. Lwaki? Once you realize that trickle-down economics does not work, you will see the excessive tax cuts for the rich as what they are. A simple how do we call it? A simple upward redistribution of income, rather than any way to make us or to make all of us richer, as we are told. Nagamba ne statement egamba no nation has ever taxed itself into prosperity. Statement eyo jijukira teri gwanga lyali lyetaddeko musolo ne ligenda mu nkulaakulanya ey'obugagga mu bantu bonna. Never. Tax is feasted by those economic vampires ababa mu government. Ate babawe motoka za bulletproof. Ate babawe motoka era bazzeeyo mu kooti n'emugoba. Bwe baddayo mu kooti n'emugoba tebamugamba kati kooti yagoba akawunti yo tugimanyi tugitaddeko empingo omusaala gwonna gwe wafuna myaka giri nga wabba akalulu zonna sente tugenda zikomyawo mu bantu n'emmotoka gye twaggulira nga memba wa palamenti ekomawo mu bantu byonna olina obizza. In fact yonna nosasula damages walimba bannayuganda nti wawangula nga wabba bubbi kalulu. Such people babaleka n'emmotoka account n'omusolo ne gusigalayo n'ebirala byonna. Ekyewunyisa bamugoba ne badda mu kalulu. Owulira ensonga eno ne badda mu kalulu nga zzeemu nti akomyewo yeesimbe n'oli nga kooti tegambye woba wabba. Once a cannibal always a cannibal. Woba wabba akalulu oba nga wakagira kooti singa ebeesazaamu eno gamba tokyalina legebo kulondebwa Bannayuganda. Tokkirizibwa kwesimbawo kuba wabafuulinga you fooled them in the first place. Asigaze motoka ye n'omusaala abamu bamugoba nayo gusigala nga bagenda kujjako omusolo nti Uganda ekulaakulane. Shame upon you. These are thieves. Because these are economic vampires be batambulirako. You have to learn economics or you die. Nga topic eriawo ku TV gy'olaba. There is no simple upward redistribution of income that is going to make us rich. Nga we batugamba
katubajjeko omusolo Uganda ekulakulane eyawa okulakulana nayo wa gwe ekulakulana gwe ng'okulakulana mulogamba Uganda ekulakulanye ndaga gwe ebibyo byokulakulanye ewaka byotambulidde ku level yaayo kubanga naawe ebimu byoba oyina abantu oba obafeze obakuta offside nomugamba akukabaka emitwalo 5 naye nga kagumu kitegeeza omujjako tax mu magezi ag'ekiyaaya gwe tugamba ago gowulire eyo otuuka eyo nebagamba olesa abaganda wana oba omugize bwotyo kati mukiyita kwebereramu kyoba webereddemu n'obakwata offside eri. So chenkugambye, once you realize that trickle down economics does not work, you will see the excessive tax cuts for the rich as what they are: a simple upward redistribution of income rather than a way to make all of us richer, as we are told by investor tumusubira okubanga mugagga nnyo kujja okuinvestinga mu ggwanga inoba ng'olina ssente newe kiwunzika nga investor gwe bagamba ze ate nga bamusaliddeko emisolo. Omuntu gwe basalirako emisolo aba teyeesobola. Gavumenti ya Uganda nesalirako gwe bagamba investor alese ssente nemusalirako omusolo. The government becomes a concubine ebamalaya yetunda. You are selling out to your people. Yetunda tumusalideko omugagga ate mumusalirako omusolo. Mwina n'omugambo okuinvestinga mu Uganda. Bana Uganda omusolo basasula 20 gonsasula 80 oba toyagala kabulengana sigala yeyo abajja okusasula omusolo bajja kujja. But these ones ebyo prostituting our state, you prostitute our land nemugoba abantu nemakuba emige eminjo kamala nga using the amajaga ino kubagabana Uganda newalala. Then you mistreat Ugandans to you are calling these economic vampires, these economic hitmen. You are calling investors. Investing in what? Omuntu wabazenga Uganda ina resource, ina cobalt, ina copper, ina wolfram, ina graphite, ina zinc, ina gold, ina diamond. Taina kujanga investor because mineral ajisanzeo. What is he investing in the mineral? Is he part of the creation? Yajitonda. How? He is not an investor. Ono munyunyunsi, this is a saka. Katisaka muteke kwa musolo. Omugambe waboze to get the goods of Uganda. 94% profit is Galam Uganda. If you don't want, go back to Europe. To hell with you, you devil. Ne you romance them, ne mukolachi, ne muba wanezi fungula balabala, ne muba gulira, ne abala ne babera mu jama batwala n'abantu abalwadde, ne muleta these thieves. You give them the first priority to steal Ugandans. It is unacceptable. Techikirizibwa Africans, we have to sankofa. Yeah? We have to sankofa. Otherwise, tuli kunjegoyego za ntana, we on the cradle of the graves. No kiriza wana baletaga Bitcoin. One life for one coin. Ne bayingira wo wanu. Nkugambye oba tomanyi gye bayitade Peloponnesian War oba Peloponnesian War. You can't accept it. Ye mutebire yali ajiwulidde nako bahati akasaija. Don't tell me. How dare you accept abantu bajje babbe bana Uganda at the end of the day basule ne economy? Iriao. Say it. One of the great rules of economics according to me, if you are rich, you have to be an idiot not to stay rich. Hey! And if you are poor, you have to be really smart to get rich. Rephrase the statement here. Ozogera nya abantu ne babula. Zibamu amagezi g'omusono.
Again, and this is not metaphysics. This is African talk. Action. One of the great rules of economics, okusinzira kunze, amateeka agamanyi nnyo mu economics oyo gwe babagamba, kiri nti if you are rich, oba oli mugagga, you have to be an idiot to stay rich. Olina okuba omusiru okusigala nga oli mugagga. Ate oba nga oli mwavu, if you are poor, you have to be really smart to get rich. Olina oyingira mu politics, olina okwemboza eringa ssente zetemangalo n'ozibba, ne mubba ez'ebidiba, ne mweguza pipe z'amafuta we zigenda okuyita, ne mukuba emiggo mingi abantu, abanyolo ne mubajjawo, ne mubazimbira obuyumba bwa yero, kyokka bwe babazimbira nti mubajjawo mugenda zimbirawo, makolero gagenda kubaawo, obuyumba bwe mubazimbira ababadde abalimi ne mubawa tekenkana na eka akataka lwakuba mubusize kirangi kyammwe ekya jerasi yero jerasi ne mugira abo bonna. You fool them because you are poor. Mwabavu mubadde baavu mwajja muli baavu, so now you are becoming smart to get rich. Kitegeeza olina okulumya abalala gufuuka omugagga. Omuntu ayingira wano government ya Uganda. Simple example kangende nina olukusa olwogera ku magye because it's Uganda People's Defense Forces gaba na Uganda. Ate abo baganda baffe bava ne wano tubalina ne wano mbalaba we bali. So omuntu nayingira nga kadete mu myaka 3 azimbye nyumba ya bukadde 8. Abaana be basomera ku Green Hill. Green Hill tebasasula tamu olusi, osasula mwaka. Taina looni. Mumajja bamusasula kadeka mu kitundu. Emyaka 3 mwetubala kale katugambe sente zonna tazikwatako. Katugambe kale mu mwaka akwata ku sente za myezi 2. Bwe bukadde 2 n'emitwalo 4 wabafuna kamu kale bwe bukadde 3 wabafuna kamu kitundu. Kati emyezi 10 ngafuna kamu kitundu. Bukadde 15. Emyaka 3 banange bana Uganda ziba sente mekanga sibawulira. Temwogera. Ziba sente mekezo. Mujegera katika tugenda nga mwana mu butano. Ana mu butano myaka 3 ayina faamu kuliko ente 10. Ayina ttaka yakuba abantu emigo n'aligula, tetaka tiyaligula n'asasula ekyapa kya bukadde 4. Azimbe nyumba ya bukadde 7. Byonna byakola akoze n'embaga ya bukadde 7 mu butano. Taina looni mu banka. Awo mwote mwebuuza. If you don't know the economics, die Garcia mufe. Chebali kukolako. Because one of the great rules of economics according to me, if you are rich, you have to be an idiot not to stay rich. Woboli mugagga oyina okuba mutumbavu obutabeera mugagga. Oyina ettaka, oyina ebyobugagga mu ttaka, oyina zaabu, oyina feeza, oyina diamond, oyina amafuta, oyina ennyanja ezina amazzi agali fresh, oyina emputa. Okimanyi ennuuni y'emputa yatuuse ku bukadde 2. Ennuuni goloza lwaki amagye gakuba abantu emigo mingi okubagoba ku nnyanja. Wotwala emputa ennuuni tugisigaza. Ennuuni erimu obukadde 2 million Uganda shillings UGX. Ennuuni. So if you are rich, you have to be an idiot to stay rich. Kyekyo kye bagamba ensi yaffe nnungi. Bw'otuuka wano tuyina ettaka ddungi, enkuba etonnya, n'osigala in that dream ate ng'ensi ngagga, but you are now an idiot in a rich state because the poorer or the poor people are becoming smart to be rich to control you. You become the vulgar many. Statements by Grand Abbott. No apologize. Syria TV Africa. Via Grand Abbott. The West Zulu etanzenze. People, we are poor not because, or we can say, how do we state this? People, abantu, we are poor not because they were stupid or lazy. Abantu bali baavu babaavu si lwakuba nti basiru oba banafu. Lwaki? These Ugandans worked all day long doing complex physical tasks
doing complex physical tasks. They were poor because the financial institution in the state called Uganda did not help them widen their economic base. Bana Uganda munange basigala ebyoro tujja byogeranga nga tugenze eri nga tukute olaba tujja bane record zaffe nga ziri wano mu nkwawa tuziteeka wano mu nkwawa zonna zijjeyo record roundabout tutuuke eri tugambe banaye twasomesa naye abantu baagana okutegeera ensonga ezo because they chose to remain culprits of the vulgar many, the idiots followers. Nga otwogera nga tubagamba munange Ddungu, munange Mukasa, munange Amen Ra, munange Kepra, munange Isis, munange Anubis, munange Osiris, munange bonna African gods, Obachula, Oludumale, Oduduwa, Nkulunkulu Nkosi Yamakosi, Nyamuhanga Kezoba, Lubanga, nga bonna tubagamba munange. People were poor not because they were stupid or lazy. Those Ugandans, they worked all day long doing complex physical tasks. They were poor because the financial institution in the country did not help them widen their economic base. And for that reason, they never accepted the information because they couldn't have time to read, know, and analyze the situations. Autumale tugambe, work done. Kitegeera tulina eddakiika 32 nazo nga tugenda mu maaso nga tuzoogerako. No, this now kachino kimanye. Now here is somebody who wants to smoke. Okay, let's come on this point also. Kansoke nkutegeezemu what this state chichi ekiriwo. Katugende ku state eno omanyi netegereza nnyo global issues. Gwanga ki esiru erivaayo neriteeka omusango ku ddagala erisinga okuvaamu amadagala ate ne babaguza wano. Nagamba company eze za Pfizer, nagamba noti ngeje baita Tavistock Institute of Human Relations, ononye je baita Galton Institute. Ulabe I don't smoke. Si smoking. I don't support abantu aba smoking. Oba abafuweta. Supporting abanywa. I don't support smokers. I'm supporting abanywa. Nachoka tukitekewo point blank Zulu bagambe. Tofuwetera sigala mu bantu. Abantu ne bakifuula lwaki onywa sigala. Drinking kwe kunywa, okufuweta kwe kusmokinga. Now that level of stupidity mukutafute ennimi zaffe. Nayo we have to discard that. So Zulu tekawo statement yeno. Companies zonna ezikola amadagala zikozesa enjaga. Kati nonya gye bayita hemp oil olabe ebbeeyi akadomolo ka lita 5 akakamuddwa juice ava mu bikola by'enjaga oba enjaga yennyini kali ndoza kagenda mu milioni nga emukitundu plus lita 5 emukitundu plus. Nalabye ku lwokumeka ku lwokutaano Bungereza no Canada bakkiriza, Uruguay yasooka, states 22 mu America ne zikkiriza ebireofo bagita medicinal marijuana. Majitegeera Bungereza nayo kati yakkiriza. UK is not even United Kingdom. That foolishness. How can it be united? Nga the Ireland zikaba, the Wales nga zikaba. So nabono ku
ku lw'omukaaga no ku lwokutaano ne bakkiriza. Canada yasooka kuba okwaga states Bungereza zeefuga, they call them the Commonwealth Rim, ne bakkiriza ne bagamba it's for medicine, medical. Abagwa ensimbu bwe bakamula enjaga ne bagijjamu juice ne bagikuba nga mu blender ne bajjamu juice. Ensimbu ebadde ng'ekulumba ng'omwezi gubonese newala gye bayita eclipse. Ensimbu eba egenda tandika okukola ki? Okukendera. Kubanga lwaki nagamba tulina ze tuyita codons ne anticodons ezitambulira ku strand eya DNA, zino acids, valine, valium ezo. Kati nonsense code katugambe nga UCC, se nonsense code, no wonder bagita Uganda Communications Commission. Now I'm speaking biology, siri ku UCC no. UCC bwe coding ane gye bayita UUU zireta kye tuyita nonsense code, kitegeeza tewabaawo information etambula. Kitegeeza gye bayita RNA, ribonucleic acid, transporting mechanism ne information eya DNA eri eba oxyribonucleic acid. Kati RNA, ribo, it's the transport mechanism efuna amaanyi okuva mu ze bayita lysosomes. Kati bwe zibanga lysosomes zijiwadde backing wetuuka wano nesangawo nonsense code UCC ne UUU esuulawo drop. Fena tulina nonsense codes kati wetuuka ng'oli alina anticodons nga repeat nga zeddamu akubwa ensimbu nebeera nga tewaliwo genetic information etambula. Ekitegeeza coordination y'omubiri, brain, cerebrum gyerina okukola coordination, okutambuza ne kye tuyita the locomotive body y'omubiri, okutambula ne skeleton yo eba teyina communication lwa nonsense codes. Kyekijja there is a deficit of information, deficit ya information. Kati omubiri kwe kutandika okukola ki? Okushaking ensimbu oba ne kukuba bwe bityo. Kati bagambye bw'okamula amazzi agava mu malwana mu njaga nowa olyewo nsimbu, codes zino zitandika okuba nga ziteekawo ki? Eyandibadde nga bridge, olutindo olugatta ne wali. Now lwakuba Bungereza n'abazungu bacolonizing Africa, omanyi babayitanga ba weed eaters, bajjajjaffe batwala eyo ne babafuula abaddu nga bakola byonna. They constructed ezo za America zibungereza zonna zolaba, they constructed them getting this energy and that consciousness to perfect otuuka to that architectural level ekoma weena. We batuuka ne bagamba kati irigo buli kizimbo olina kuzimba ng'okopa by'abazungu kyokka ng'ebyabwe by'abazungu ate mwe mwabizimba. Kati bagamba azimbye ennyo enzimba ya kizungu. The only foolishness kye bateekako, they slept with feces. Africans never did that, to sleep with feces. Kyova olaba ebizimbe ebyo babizimba wansi waabyo bateekangawo gye bayita lavatory. These Africans had plans. Lavatory egyo mugenda ne mweyamba, si eri mu bizimbe munda. Just go to New York otuuke anyway. Ye lwaki ogende New York nga tonagenda bigo bya mujje nga tonagenda mu New York paintings. Now let's come to this stupidest, how do we call it, intellectual wireness oba ki mawaya ow'obwongo. Now here is somebody who wants to smoke a marijuana cigarette. If he is caught, he goes to jail. Follow this statement tugendagenda musimu. Here is somebody who wants to smoke a marijuana cigarette. If this person is caught, he goes to jail. Now, is that moral? Is that proper? I think it is absolutely disgraceful that our government, supposed to be our government, should be in the position of converting people who are not harming others into criminals, of destroying their lives, putting them in jail. A person wants to smoke, all he wants okufumba chai avudde mu bikola ebyo, government nemukwata nemufuula criminal. Ali mu kunywa ye ekimuyamba oba eddagala ali erikola ki nti he is criminal of destroying their lives.
atenga abali benguzi aba destroying reputation ne family zaabwe zijja kubeera we bangalyo nabo be babba sente za kyabo nga nawuliranga Beswere Mulonde atunda federal atunda chi nemyaka egiriddako nga oli obote kawenkene n'omulambo gwajjana abantu basiba obulambo n'embwa ne bazikulula ne kisigalawo atoli agifunye for medicine. They put them in jail, but they are destroying their lives. What about these dictators? They commit genocide against the people of Kasese and where? You denounce our country, denounce ne kabaka muteka ko omumbele ne bamuteka ko embago tojja genda mu bwakabaka bo newalala eyo no tojja genda bugerere newalala. Those ones are not criminals. Na yo ali avuddeyo for his waliwo akayimba bakayita kayimba ako yagamba bakayita weed on me. Yadamu nagamba I smoke to meditate, not try to get high. Nengamba me I don't support smokers. Njagala baba jamu eddagala medicine. Okimanyi nti ne motoka ezo nagambe motoka zasoka body zazo nga bazikola mu soya n'ebijanjalo ewamu n'enjaga. Ne constitution ya America esoka the Anderson's constitution ne articles 10 ezo on there that medicine. Now the government makes it criminal. Lwaki? Because government etambulira mu footprints as a dependence. Because the British bamanya bwe munaagira oba abazungu bwe munaagiraawo mugenda kubanga temulwala kampuni zaabwe zeddagala tezijja kukola. Kyovola bagamba bamusanze he's doing drugs. Kyokka doing drugs nogamba police ne waliwo drug shop. Lwaki aba drug shop bo tetubasiba? If I have drugs, ngali waliwo drug shop ne bagiwa ne certificate cooperating mu Uganda nga is selling drugs. And the drugs are not good to human beings. Lwaki tebawandikawo kigamba antibiotics? Lwaki bateekako drugs? Because boza abusinga zikufuula bubi, zina side effects za maanyi. Kati na abusing enjaga bwaja abusinga ejja mufuula bubi. Kati bonna katubakwate lumu bwe tubanga tubakwata oba tugamba oba osokota teekako ebitiibyo bibiri ababe kibanga oba aba plane nga bwe mubyogere bibiri ne bano nga bakuteekerako kuddagala one time this and the matter of the fact omanyi inki wa pen mwava nti abamu liidi naye ne bakumukwandikira kuddagala bakozesa inki ali mu liidi ayonoona ekibumba ne bawandika kuddagala 2 times ifo ne bakuwa fulishire n'otwala n'ogira. They are not arrested. Bana bakozesa organic medicine ne babeera arrested. That's what I said. Somebody wants to do his marijuana. If he is caught, he goes to jail. That is not immoral. Because I think it's absolutely disgraceful that our government, supposed to be our government, should be in the position of converting people who are not harmful or harming others into criminals, of destroying their lives, putting them in jail. Babalimira akawunga. That's the issue to me. The economic issue comes in only for explaining why it has those effects. But the economic reasons are not the reasons. Stupid minds by the politicians are the reasons. Roundabout. Why? In regards to the price of commodities, the raise of wages operates as simple interest does. The raise of profit operates like compound interests. There is what they call tariff discrimination, TD. The bargains and the contraband. Nagambi ononyeje baita anyway tujja gisoma enkya. Eya 431 najise 341 but is 431 bina asatu mugumu BC paka bina mwena BC mugruzi je baita de
Peloponnesian War, eya 431 BC up to 404 BC. How these economic warfares began. Nendala tukyali mu economic plan tujja zisoma. Ekirungi bwendi ate sina wendaga wendi ate nga tujja bisoma. N'essimu yaffe katugira tugiteekako.
nkugambye our merchants bamerchanti baffe ne bamaster betufudde okuba bamasters nagamba a politician behaves to be nti akolera abantu in order to become a master yefulanga akolera mmwe so that afuuke master wammwe nze mpeereza abantu bange abantu baffe ab'emukono abantu baffe abaawa kati waagira nti yefula akolera abantu mwe ne mumuyita master gundi ajja twogerera gundi ajja they behave in such a manner to become masters. So kyenkugambye our merchants and those masters bemufudde bacomplaininga much ku bad effects eza wages ebisale ebiri waggulu mu kuyongeza emiwendo n'okukendeeza and lessening the sale of goods. They say nothing concerning the bad effects of high profits. Tebalina kyamaanyi kye boogerako ku buzibu obw'ettabu mu kufuna amagoba amangi. Why? They are silent with regard to the pernicious effects of their own gains. Yes, they complain only of those of others. Bakomplaininga ku byaffe naye bo ku byabwe. Tebaagala oyogereko, tebaagala wadde no kikwatibweko ku mbeera ezo zonna zibalinga ze bafalsifyinga okuteekawo. Lwaki? People, quote me very well, nquotinga bulungi nagambye studio line kweri ojja kuba weri awo eyitawo eri 0414698420. People of the same trade seldom meet together. Abantu ab'ensubula y'emu biseera bitini nnyo ebiseera ebisinga tebasisinkana. Why? Even for merit and diversion no baba balina okusinkana bafune bateese nekino tebaagala oba kudivertinga, but the conversation ends in a conspiracy against the public or in some contrivance to raise prices. Did you get the point? People, repeat after me, Gamba, people of the same trade seldom meet together, even for merit and diversion, but the conversation ends in a conspiracy against the public or in some contrivance to raise prices. Era we bamitinga mu parliament zaabwe we bamitinga eyo mu birala tebasisinkana lwansonga bo ngabo ekitereza mu bo kudivertinga enjogereziganya zaabwe ziwunzika zireseemu olukwe eri abantu ababafuula ba master nga mumulooza nti babasavinga. Their conversation ends in what? Conspiracy against the public or in some contrivance to raise prices. Katubatekike emisolo gino kino kakibeere bwe kiti kati emotoka kazigire bwe ziti kati kino kakikole bwe kiti, because whenever they meet they have to formulate a conspiracy against the society. Okay? Aya. Bas. Network eteredde. 0414698420 kwe tujja okubanga tukola ki tuyita mu ddakiika zino 10 ze tugenda ogirayo. In fact abadde emabegawo nga TV Africa togiraba. TV Africa eri mu upgradinga system zaayo n'ebirala nti mu kaseera akajja namwe abaku DSTV mujja kuba mweyagalira ddala. Batulina Azaamu, batulina Zuuku, batulina ki zonna platform nabo Star Times system jeri ekomawo. Era system eyo ng'ekomawo tujja kubanga tusiima okubanga mutukubira mututegeeza wa mulabira station eno oba sigino ewalala we muzikwatira n'ebirala kubanga tukwatagana nammwe mu nsonga bwe zityo. TV Africa
ese boline Grand Abbot yani ono okubiddewa ono bamuyita Bob Kasule ese mukulu Kasule muzukulu wa Kasujja naye kibye limwe ekikankana simanyi oba kiva mu studio oba bakikola bukozi olw'ebyo by'okuyigiriza ebyamagezi bwebityo naye ebintu bino bijja waayo ngero tutangaaza bannange ng'amagezi ga kika kya waggulu. Mukulu Kasule kyekyo nange bubaka tebuba bwange mama wange yanzaala okubanga kino kye nina okukola. Kati kye nina okukola era nga we mbirowoozezza nga we mbifunye ndowooza tujja kubanga tutambulira awo. Oyo abadde Kasule okuva Enaggalama. Ate ebintu bino tubikwate tubisome tubimanye tubikuguke. TV Africa esebo okubiddewa alo okubiddewa ani ono esebo mukulu Saalongo Africa esebo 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 twetaaga ekiyitibwa RPOW ekiyitibwa reusable proof of work. Kubanga kati embeera gye tuli we are in what is called an economic bubble. Kati economic bubble eno tulina ogikwasa approach ey'okusooka tusooke tusome mu ntegeera entuufu eyo egenda otusomesa what we call right commercial transaction. Oyo Saalongo abadde atutegeeza ku nsonga eyo. Tujja kufunayo essimu ntini tusigazaayo ndoze dakika nga 5 0414 698420 studio line eri awo ojja kuba oyogere ne Grand Abbot oyise ensonga zo wano. Nagamba wano ku TV Africa we don't switch off muntu yenna oba oyogedde ki because the Africans have the right to know. Balina olukusa okumanya. So ensonga ezo tulina okuba nga tukola ki tuziyisaako nga tuzitegeera kubanga kye tulina okuba nakyo it is what is called POC. We ngamba POC sigambye embizi POR. No, this is POC, proof of concept.
proof of concept eno okubanga ekola ki emanyikibwa wano tusobole okubanga tumanya how the Africans have been misled okutambulira ku nsonga eyo. Can you imagine government ya Uganda etambula ku kintu kye bayita FinCEN, FINCEN, financial no, it is under the Financial Crime Enforcement Network, kyetuita Financial Crime Enforcement Network. They are enforcing crime, financial crime against the people. TV Africa, hello? Hello, okubiddewa. Kale nyabo je baleko ani ono okubiddewa. Nze nalongo nzibyo kuganda esimu yange nagirinda tugifunanga. Esimu yo wagirinda. Waliyo tugize esimu yange nze tukagitunza. Kale nalongo esimu yo ngifunye esembi yayo 429 sikyekyo? Naye ndi bali asenda yo 260. Kale nja kukubira. Kale oyo abadde nalongo Kasubi Zulu tewamuwa namba. Zulu nalongo notamuwa namba gyali akusabye. Okay, tujja kuba tukwasaganya ku nsonga eyo. Tusigaza ndoze dakika 2 oba tunazifunamu essimu emu oba Rwanda Boutique simu oyinza n'ogijja ku kubanga ebisigadde bijja kuba byanca. Enkya tujja kuwongerera ddala ku programu eno. Nali ntandise economic plan. Okay, TV Africa. Hello? Kati ate mu beepinga bu beepinze. Dakika 2 osobola okubiramu nga bwe ndi mu kuggalawo. Enkya tujja kusoma kye tuyita UOOT, unspent outputs of transactions. N'endala ne tujja tuteekamu economic plan yaffe tusomeze bayita the trigger symbols, unit of accounts zonna tujja kuba nga tukola ki nga tuzisoma. Waliwo kye bayita private key, eyo yonna tujja kuba tubisoma just for tomorrow. Ate ebintu bino bingi ate nga byonna tulina obimanya because the African has the right to know. You have to have the PP, processing power. Siri ku people's power, no. We have the processing power. If you don't have the processing power, there can't be people's power. You have to process. Oyina okuba ne POW, proof of work. Nga weeri ku nsonga ezo zonna. Obadde mulabi wa TV Africa oli ku program eyitiddwa Perception, oba emanyikiddwa nga Perception. Obadde ne Grand Abbott da West Zulu wano Makindi Kizungu wetusinzidde. Tujja komawo n'olunaku olw'enkya tusome ebirala era nga nagamba Africa is for the Africans and every African has the right to know and to decide. Africa y'Abafirika, buli Mufirika alina olukusa okumanya era asalewo. For better or for worse, nothing. It is for the Africans. Era Black Power, share.